Alright, kwaniza ku 10/21 originals amanya gange nze Maria to the best. Kale nyabo nange sana so bara. Abantu bagalo manya sigana kwanjiro no sigana mwanjo abantu bagalo manya gwani. Ayo mutabazi Paulo fresh daddy Uganda. Kakati twagalo manya. Rachi wetu ma fresh daddy ngato mwana I fresh kid. Anti ngabo la bantu linya lya fresh twali tuina kakodyo ka kuvanti tulisala ko. Yakati obudo obusinga buli wetu vera. But we have friends, family. We have friends. Ebanga eribulayo n'eriri emabega kyemanyi tono nnyo mukulembeza ayinza okututa maaso awo kyensuubira nze kubanda ba mifo ebyolukale ebibulayo simanyi masomero bivulu mabaala byebibula byokka nsuubira nti olunaku lwagenda okudda okwogera ayinza otwogerako naye nga kibadde kizibu nnyo bibadde byakukekereza nnyo temukola nononako emmere mu kyalo oluusi ne bakuulo nno njogera luvannyuma lw'emyezi esatu nga bwe twasevinga bukendeddewo saluni kubana zegula bibadde bizibuzibu nenga ndaba tulinga abamazeeko kakati ekibuzo kyange saluni baziggula nga tukusanze waka tokyakola saluni nze olunaku olw'emmande sigendayo na olw'emmande ngenda bugenzi mbira bankeera nenda babakoze batya naye ku mmande sigendayo ku mulimu abantubaddeyo nga bagamba nti saluni yo yagwa kapita wamuli anaggwawo abo boogera byabwe singa mbadde nagwa ate mu kolona nze nandibadde omukuba ku bibendulu nga nsaba obuyambi walondabye ku layini ya kawunga kati awo kye balina omumanya bafaani n'abo bennyini aboogera bye batategeera nti fulesi dadi yakolamu nasevinga saluuni gyeri obudde buno ekola era ngenda kubeera ku saluuni awo ku lw'omukaaga mbakolerera ivumu jja kuba munda baawo ne bakasitoma bange kati ekibuzo kyaffe okuva we baba wa tabu bizze byogera nti gwagibeerako beera ku WhatsApp zo omwana tatumuwa budde kwera ku tabu abamu babeera bolokoso kuba essimu eyange nze nina essimu eyange essimu eyange ogirabe sisobola kuba ku tabu ya mwana era eriwo okusoma nze mbeera ku yange nga nze gye ntambulizaako ebintu byange ogimugyako toyagala gonobera ku WhatsApp ze toyagala obabeereko ngaasoma obabeereko ku games Kati ebyo nga bomanyi abantu ba online ba bulooga baani buli omu byayagala byayogera kuba nze kyenyinza okumanya bwegubeera omukisa nga gwajja omwana ono ne bamuwa essimu eyo etandibadde nyangugula mu budde bwa kolona muno kubanga okukwata ssebo sente akakadde pulaasi mbeogula ssimu ng'eyo si kyangu mu budde obwa kolona mwe tubadde naye oba nga abalupaleri abasobola ogimuwa ate sisobola kugamba nti ate nkolerako ebyange nedda era essimu yo eriwo ku byakusoma busomi era bw'amala okusoma bw'ati tugijjako ne tugitereka tugijjayo nkyangaddayo mu kiraasi ya kakati mu music nga tetukyakuwulira nnyo music wagwa okubebako wa kalifa wagwa mutabazi Paulo tagwa omuziki nsukuma ne mu situdiyo gyeguli mungi Subira music obudde bwonna bwonna ofulumya music. Obudde bwonna ngenda nakola video kubanga ennyimba zowe zirina enjagala nti oluyimba nduteerako ne video. Si kuta luyimba ate n'olutane lusiranira mu wiiki bbiri ate abantu ne balulaba. Njagala mbe nga buli waka gwenta mutalumu na kina video. Kati sente ze bagabira ba artist wali ozifunyeko? Ya sijja kulimba. Sente ezo zoyogerako ez'abayimbi ebyo byembuli ebiyitingana simanyi bagenze mu paalamenti simanyi bagenze kapeeka sinalaba ku sente oba kale nga bw'omanyi eby'essente waliwo bano abantu abasobola okubeera abagezi abayinza otegeerera abalala ababali emabega basobola okujjayo ago amazike oluusi ne bagamugunya bokka nga tebagataddemu be bagajjiddeyo nakyo kisoboka naye tubalinze banaba batandise zigaba nga tebasazeewo kuzezza bajja kutuyita batuwe kubanga naffe tuli mu industry ate tugikwatiridde tetuli bubi of course kubanga wetuli naye nga tuzeetaaga nga bomanyi bya ssente kakati amateeka wagawuliddeko amateeka agogo batukendeezeeko kuba ensonga y'amateeka
Ata obagala tulemesa ndongo. Bandi zebu zine batu webu zako ni wabako batu yamba mwao. Neye chogamba mbole tamateka tenkololu imba luanga tensoke uo. Chokuruwa ngenganzi. Saachi sanyukide. Iraba ino kuwa license. Iba inzo jire kawo kuwa mulimutu wako laba ino kuwa license. Na ye. Amateka agamundo luimba luanga omara dweke nenye. Tunakuwa na audio. Na atechi unangi sicha galibedele. Saachi simira. Webana wabonge dobongezi mateka agawe kutuna fuya. Nafate tuja kwevelera mu tugende yera tuongero ba wabiranga kalifa yaba wabidde chechuzo change chibade chidako kalifa ya gamba mwegate kono mwegata konga misanga ejo kalifa ye munsonga yokuvandi ayagado kutasa aba industry munsonga yo tuja kumwegata ko tuwere nembe na abantu abagalo kutuza mukyalo ndongo byetujifunye mu bingi kati olaba wembera Utebeza muje nalimbere eri mu luwero kati sawe nendongo etadeo bino byonna gugu bona kuyendongo atao babo bonkoze bubinye omba mugena kudda mchalo gwe kiri abamu saba mu gwe buli muyimbi gwe ulira ngoje ko bano bakwenzo bano balema bano bano bani bano bana kubazi serena ne nenzogoloza babula bana abayimbi bano bo bada uli ate bakubanga ku concert bachali mu kupanga panga Abo, banji seba basobola okuddayo ne balemererwa. Twagala kumanya nkolagana ki eriwo erigwe ne kalifa. Kalifa ganaga oyo ye mukwano gwange tukolagana bulungi nnyo talina tabu. Omukubira kasimu anaogamba munywanyi oli oti tusobola kubaako ng'abantu abalala baawukanye ne baawukana mu bubi. Kalifa musajja mulungi era tukolagana naye bulungi. Kakati twagala otole advice oli abantu abali nga begomba family ya fresh eba fresh kakati twagala otwe advice wango avaluwero noja mu Kampala twagala abantu abali abakwegomba bali eyo bamasako abali ekiboga bawa advice ki nga bali mu mbeere eri embi nenga bagala fukanga family ya fresh amagezi gemba bafani banga abali eyo yonna abatwegomba era abalaba engeri gye tukikubyemu okuva emabega Bongero okwebeerera mu bwoba oyina katalenti yongera opika obupisa omuziki kubanga ojatuuka ekiseera owangule buli muntu abako ekiseera kye. Ndowooza ebyabayimbi ba Uganda obiraba atera okuba emyaka ebiri olinajja n'amugyawo n'ayingirawo. Nga bwolaba kati zekisi birangirangi abadde alumbye naye kolona n'amukola ki? N'amunyigamu awo azawi naye abadde alumbye kati bw'oba oli eyo mu kyalo. Ngo ina talent yongera bongezi jipika esolo kutusa kulevo endala yato kukuja mchialo joli ne kuingize tauni atobulamu ne kuyagala bulungi era fe wetuli ebintu tubitambuza bulungi era obulamu bwaki uko kusinzira byetwalimu abantu betwa meetinganga kati tumeetinga abantu banene kwegamba bongere bongezi kweberelamu na kukuba ndongo kuba ndongo esolo kuba ebachusa yeah. Kakati fresh daddy mwata nikanga muli abantu bana mu industry kakati mbalaba obama asigala babiri fresh mami yavira mu wa ngata tushamulaba fresh mami mama wa bana ne anto yo mama wa bana lede aina tuina abana bana kati mu abasinga oluusi muulira fresh kid ne mulowooza yoyeka ne abana bali bana Ye, olugendo taluvanga mu. Buli kimu tutambula naye. Mu nsonga oba tuyina mikolo ng'egyo. Ndowooza obufaananyi mwabulabye nga buyitingana obwa birthday. Yabadde ku ali, yabaddeko wano. Naye ye kale twasigaliza kugatta bya mikolo nga bw'omanyi nti abaana bye bakugatta. Naye kikwatagana n'ensonga endala nti nze tuli naye oba w'oba somewhere. Yo siriiyo. Kubanga sisobola mukyankalanyiza mbeera ye naye ayina waatereereza obulamu bwe. Wadde nga mmwe temulaba mu kamera ng'akyakaayanakaayana nga biri bye yayombanga. Naye nga ye gy'ali buli kimu kimutuukako okuva ku mutabani we nga bwe kiba kize. Oba ka performance weekali, oba ka sente kikaze, oba bulabulabo buno fresh kid bwafunafuna bumutuukako bulungi nnyo.
tumukubira akasimu oba ebiseera ebimuvuga emmotoka nengendawe nemulaba kwegamba twasigala tugata bya mwana pulogulamu za mwana oba ez'abaana bonna naye ng'olugendo tanaluvaamu nga bw'obuuzizaawo mbu yaluvaamu. Ekibuuzo kyotayagala kubuuza abantu balina nti abakyala bali ebepikira fresh dadi oli mufumbo? Waka wange bali bwerere era abakyala abaneetaaga bonna banoonyeeko. Banoonyeeko nze mpiikinge mugwena abansiimyemu. Kale gwakyeyogedde. Kakati twagala ekibuuzo kyange ekisembayo. Twagala okumanya kiki nnyo ekyabawukanya n'oli manager? Manager kyoyo? Eyo tuveeyo wabula mwagaliza mirembe. Apike gy'oyiranda bagende mu maaso ne eyo tuveeyo. Abantu bagamba nti ebya ssente bibyabawula nti wali oyagala nnyo ssente. Nze saagalanga nnyo ssente wabula ssente buli muntu ajagala. Naye ensonga ezaaliwo kubanga kyemanyi wabeerangako online ebyaliwo byewalaba era byebyo. Saagala kutankuula bintu byasirika wabula eyo tuveeyo. I wish them the best with his artist. Yeah, man. Mubadde balabi balungi okuva gye twatandikidde paka program yaffe. Naye temwerabira okusubscribe ku YouTube channel yaffe, liking, sharing. Following ku Instagram, Facebook, Twitter nga Maratonat. Katsinkana unako olala. Emboze wa fresh. Timba dembi. Katsinkana unako olala. Bye bye.